kaga asawa 3 okutuusa ku sawa 5 ezakawungezi nga tubeera tunulira ensonga ez'enjawulo tuba n'abagenyi ab'enjawulo nga tulaba wiiki nga bwetambudde atugikubamu torch nasobola okubeera nga tukunyonyola bulungi buli kimu kyonna ekigenda mu maaso nosobola okubeera nga okitegeerera ddala bulungi nnyo. Wiiki ebaddemu ebintu bingi. Etteeka gavumenti yagala okubeera ng'ereeta ku mmwanyi n'obulimba emmwanyi mu ggwanga mweyagala okubeera ng'eyita abantu bonna abaagala okulima emmwanyi mu ggwanga okubeera nga bawandiisibwa okusobola okubeera nga bazirima n'abo bennyini abagenda okubeera nga bazigula n'okuzisuubula abakuwandiisibwa. Omukulembeze w'eggwanga alina bye yayogedde ku tteeka lino agamba nti Katikkiro wa Buganda bye yayogera ku tteeka lino ng'agamba abantu byali bya bulimba. Is it licensing oba registration? Wano bwe tugenda okubeera nga tukuba torch n'abagenyi ab'enjawulo abetubeera nabo wano n'ensonga ya president. Jjukira ti omukulembeze ennaku zino eziwerako amaze ebbanga ng'ali ku tours atambula eggwanga lyonna ku nsonga ya wealth creation asomesa abantu ku byabugagga abasobola batya okubeera nga bayingiza ensimbi n'okubeera nga beetereeza mu ngeri ez'enjawulo. Mwamulaba yaliko mu bitundu by'Embaale, yaliko e Nakaseke, yaliko mu bitundu eby'enjawulo ng'agezaako okusomesa abantu ku nsonga eno. Tugenda kulira impact ku nsonga eno eya wealth creation na butya bannayuganda basobodde okubeera nga bagifunamu oba obutagifunamu. Akati nga tunabakola ekyo njagala okujjukiza nti ba panelists ne ba guests abamu batuuse dda nga bwe tukyalinda abalala. Kankolemu katini bwe nti nzije mbakwanjulire. Television, your family network. From July to September, Top Television is giving you a chance to get your business product or service known by millions. It is the Top TV 1 Million Bonanza. The Top TV 1 Million Bonanza is an opportunity for you and your business product or service to get the attention of millions at only 1 million shillings. Amazing, isn't it? Call 0702 35 68 37 or call 0773 35 68 37 or just come to Top Television for more details. Advertise with us and expose your brand to millions of followers. Buli muzadde yandyagadde okwera omwana we mu ssomero ery'omutindo omulungi. Leeta omwana wo mu Lifedan Boarding Primary School ne mu Secondary Code High School A&A Level Seta Bajjo gayina basomesa abatendeke ate ne library ejjudde ebitabo abaana bye basoma. Science and Computer Laboratories gayina n'abasawo batendeke gadde ne boarding gakakasibwa minisitule y'ebyenjigiriza. Abaana basula bulungi ate nga bajja bulungi. Ebyokwerinda gulugulu kilomita 1.5 okuva ku luguudo lw'Ejjinja awo mu Kigunga Trading Center. Seta Bajjo essimu noti 777 emu 72 4 noti 2 oba noti 759 emu 23 mukage mu 5. Okwewandiisa kugenda mu maaso. Buli mwana yandisomeddeko mu masomero gano. Top Television, your family network. Top TV nze Adam Kungu nziramu natokwaniriza ku The Opinion. Program ebeera wano ku Top TV mutubeera tulira ensonga ez'enjawulo. Abamu ku bagenyi ne ba panelists basobodde okubeera nga batuuka era weebali wano. Tugenda kutandika buterevu nga tunulira ensonga ez'enjawulo. But before that, munzikirize nsooke mbabanjulire oluvannyuma program egende mu maaso. Omukulu andinaanye wano ayambadde t-shirt emyufu
ye mwami Anderson Burora omu kwabo aba RCCs abasinga obuto mu ggwanga ate nga y'omu ku basajja abasinga okubeera abagezi wano mu bannabyabufuzi abali mu bifo ng'ebyo RDC RCC sebo nsanyusa okulabako lamusa ku bantu basebo ne banyabo njagala okubabuuzaako nti mwasiibye mutya njagala okusaasira abafunye obuzibu obutali bumu abalwadde abaviiriddwako ab'eŋŋanda zaabwe n'abafunye ebizibu ebitali bimu wabula ate n'okusanyukira awamu n'abo balina bye batuuseeko naye oluusi essanyu bw'olikozesa obubi livaamu akatali kalungi livaamu akabi waliwo akulabye ng'oyambadde akajoozi akamyufu n'agamba nti ate bwana RCC yafuuse nga bali abatera okukwambala nga bagamba nti people power. Omuntu atamanyi mujoozi guno kyemutegeeza guno mujoozi nyambadde eggwanga mwoyo gwa ggwanga patriotism wano mba nenyumiriza manyi oyinza okubeera nabo kigambo ekyo ekyaba abantu kiwemula bantu babi nnyo okumanya abantu babi nnyo kyasitula omukulu Kizza Besigye asituka okuva gyali agenda abeetondere nti balekeraawo okumuvuma n'okumuwemula. Tujja kubeera nga tubiraba mwami Burora bw'atyo bulijjo abantu okusaaga mpolampola. Kembadde njagala okwongerako njagala okuyozaayoza ttiimu yaffe ey'abakyala eya netball ebadde performinga bulungi Bungereza gye bali mu competitions era ndowooza performance yaabwe twongere okuba boostinga n'okubawa moral n'okubalaga nti tuli nabo n'okubawa support yonna gye twetaagisa kijja kubayambako okuperforminga obulungi. Nkweyanziza oye mukulu Anderson Burora RCC wa division ey'e Nakawa era nga omuwulidde nga ababuuzaako ku luuyi luno tulina mukulu mupya nnyo wano ku The Opinion munnamateeka omutendeke omukulu Simon Ssenyonga ay'omu kwabo abasinga okubeera nga bategeera ensonga very young but so vibrant. Sebo twesimye okukyaza ku mulundi ogusooka wano The Opinion. Lamusa ku bantu abalabi baffe bonna aba Top TV twala omukisa guno okubeeyanjuja nze Simon Ssenyonga nga munange bwannyanjudde ndi munnamateeka omutendeke ate nga n'essanyu lingi nnyo okwegatta ku panel ya The Opinion. Nsanyuse nnyo okuwulira munnange RCC mwami Burora ate nindire n'abagenyi abalala ab'enjawulo abagenda okutwegattako ne bapanelists ndowooza tugenda kuwaya ku nsonga zino tuzitegeere tutukire ddala ku kinyusi eky'ensonga ez'enjawulo era nsuubira nti gwe munnayuganda ali eyatuwuliriza ogenda kuba okuguka mu nsonga zino ozitegeere bulungi nnyo ez'ebyobufuzi. Kale nkweyanziza oye mukulu Simon Ssenyonga munnamateeka twagamba nti programu eno weeri kubeera ng'ekubanyisa buli kimu kyonna ekigenda mu maaso mu ggwanga osobola okubeera ng'okitegeera ddala bulungi era tukuleetera abantu abo bokka abasinga okubeera nga bategeera ensonga zino. Tugenda kubeera nga twegattibwako abantu abalala najjukira nti ku pano yaffe atubeerako n'omwogezi w'ekibiina kya Justice Forum Abdunur Kyamundu Ssentongo agenda kubeera nga atwegattako obutereevu wano. Tusuubira okwegattibwako omukulu okuva mu kibiina kya Democratic Party oba DP Block ne People Power amanyiddwa nga Samuel Walter Lubega Mukaku agenda kubeera nga atwegattako. Tusuubira n'omwami Mukuba Byasi naye mumumanyi bulungi nnyo asaawa yonna agenda kuba naffe wano atugende mu maaso n'ensonga. Nkugambye ensonga tulina bbiri National Coffee Bill eya 2018 nga kwotadde ne tours ez'omukulembeze zabadde akola Wealth Creation. Akati kankulage The Archive oluvannyuma nzije tutandikirawo. Naye ebipimo nga tubagezezzaako
ye mulimi ayetaaga obuyambi tunuulya n'omugamba nti vuga tugende ewammwe gye bakuzaala mu kyalo talinayo wadde ekikolo kya mmwanyi talinayo wadde n'akayana kengi tamanyi bulumi buli mu kulaba ng'olunda ebisolo bino teri amanyi bulumi emmwanyi ogyanika otya oba ogiruma otya luli lwalinanga ebifuuyiro gavumenti ng'etuwa eddagala ngaliwo n'ebidiba ebifuuyirwamu ente nga gavumenti yegabira ki abantu free charge ekitakyaliwo kati ku mulembe guno ate gwe otamperedde buyambi bw'oyagala ojje onsimbemu oluseke the government lunaku n'olumu ogamba nti ekiwuka ekizze mu mwanya ekizirya bawezaayo ekiro y'eddagala lino muzifuuyire muzidaabirize kakati olyoka osindike n'omulimi ajja atulambika tugenti emwanyi eziba zirwadde ekiwuka kola boti ne boti tetugifunangako imi yasuulibwa alinga mulekwa kati gwe gavumenti wamatusene bwamatusooka ogamba tinjagala mwewandiise naye nga terina misomo gisomeseddwa mu bantu kumanya mulamwaki kigendererwa ki ekiri mu kuwandiisa abantu bano naye ng'osoose okutubuulira kiki ekigendererwa mu kino eggwanga bunowulira good department gundi yalidde sente bweziti bulindo bwe buti temulemeddwa okuteesa ku bintu ebifaananga ebyo muzze okulumbagana omulimi ali mu kyalo eyeesirikidde lwaki gavumenti yattu Museveni olemeddwa bulemi bwa mirimu lwaki abantu kubayita kuwaba oba okulalukako ffe tugamba nti gavumenti ekulalukako the license of Emwanyi, there is no license. I heard that this Katikiro was telling lies about that. But I sent a message to somebody that he should stop that nonsense. Abadalimba. There is no licensing. What's happening is registering. Registering is not licensing. Alright, Top TV kwokyali the opinions Adam Kungu abakulu webali batusedda atwegatiddwako owokusatu gwe mbadde njogerako omukulu Abdunuru Kyamundu naye waali mu ddakiika emu kababuuzeeko oluvannyuma mbongereyo abalabi ba Top TV njagala okukola musaako mu linnya lya Mukama Katonda ow'ekitiibwa abafunye ebirungi tubasanyukirako abafunye obuzibu obw'enjawulo tubakwasa Mukama abeerenga abanyiga ebiwundu sebo nina wenva esaidi z'erubagaawo ndese omubaka wa Lubaga North addako Mubiru James n'owa Lubaga South Kifampa Siraji ne meya we Arua municipality Asega Habib batwegesa amaaso era bangambye kwebali ese bagamba batya balungi tebalina buzibu ekibiina kya jema tutambula in fact olwairo wetwogerera abantu kuba twabagamba fe enkole yaffe si balina ekintu popularism kabampaani ebintu tubitunuulira mu mbeera ebiina okubaamu era olwairo wetutuukidde olwairo abantu balabye nti balimbiddwa ebibiina bakyamuukiriziddwa ebbanga wenjogerero olwairo ndowooza tulina abantu abeegwanyiza obubaka bwa paalamenti abalowooza nti tebakyajja mu bibiina ebyo bye mumanyi bulijjo ebibakyamuukiriza olwairo baagala kaadi ya jeema naye era ffe tusigala tukyalinayo akakunguuta kuba ewaffe morals kikulu nnyo era tukiteekako nnyo essira nkoyanziza ampuliriza naawe atulaba nga bwe nkunyonyodde mu kusooka gavumenti erina etteeka lyereeta ku bulimi bw'emmwanyi mu ggwanga justification gavumenti gyewa egamba nti eyagala kutumbula mutindo gwa mmwanyi ezirimirwa wano mu Uganda naddala ezo zetutunda ebweru w'eggwanga bingi byogeddwa ku bago lino abantu bangi bavuddeyo buli omu naali waako endowooza ye abamu bagamba nti oba oliawo gavumenti etteeka lino lirina amaaso lirina ebitundu byeritunuulidde abamu bakoze interpretations ez'enjawulo abamu bagamba nti lyagala kubeera nga buli mulimi wa mmwanyi aweebwa license ate abalala bagamba nti ebya license si bituufu ekigenda okubeera nga kikolebwa kola registration kuwandiika buli mulimi wa mmwanyi kuwaali mu ggwanga lyonna ajjukira nti n'omukulembeze w'eggwanga olunaku lwokuna bwe yali ng'ayogerako eri bannamawulire ayina ensonga ze yatangaaza ajjukira nti waliwo ebyali biyitingana nti Katikkiro
yagamba nti mu tteeka lino gavumenti eyagala kubeera ng'ewa license ku bulimi wa mmwanyi mu ggwanga. Omukulembeze n'ava Katikkiro byayogera si bituufu. Gavumenti kyegezaako okukola mu tteeka lino kukola registration, kuwandiika balimi ba mmwanyi mu ggwanga. So olwaleero tugenda kwetegereza etteeka lino kawaayiro atusobole okubeera nga tulitegeera bulungi oba ddala lizze akutumbula mutindo so si kuteeka kubeera nga litunulira ebitundu ebyenjawulo oba kilasi y'abantu ey'enjawulo. Well, okwongera okulitegeera njagala kutandika ne munnamateeka Simon Ssenyonga abeere nga atunnyonnyola bulungi kiki ekiri mu tteeka lino. Mwami Ssenyonga, etteeka walisomye bulungi, kimanyi olirina. Abintu ki by'osobola okulonderayo omulabi waffe ebikulu mu tteeka lino nga tunaba kugenda mu maaso? Mu dakiika nga mmekaawo? Dakiika nga bbiri. Kakati omulabi waffe wa Top TV, etteeka lino ebbago ly'etteeka lino era nga bwe liyitibwa National Coffee Bill eya 2018 bw'ogenda ng'olusoma mu dakiika bbiri njagala ndifunzeemu. Bw'ogenda ng'olusomamu lyongera okulambulula ebigendera byalyo, ebibaddewo mu tteeka libadde bakozesa oba ebizibu badde mu tteeka libadde bakozesa. Bwe weeyongerayo kati awo kyekitundu ekisooka. Ekirala ekikulu kyolina okumanya ku tteeka lino, waliwo akatundu mu mateeka bayita interpretation oba akatundu akataputa etteeka akannyonnyola nti omulimu w'emmwanyi y'ani, era ne kannyonnyola nti omulimu w'emmwanyi y'oyo alimu emmwanyi ng'oyagala okuzitunda oba for commercial purposes. Ekirala kyolina okutegeera nti wagenda kubeerawo abantu office etundibwawo etibwa ba coffee inspector nga lwalirawo batambula mu bitundu ebyenjawulo okwekenneenya standard y'emmwanyi era nga bawayo alipoota eri ekitongole ekitonderwa mu bbago lino okugoberera embeera z'emmwanyi. Watondeddwawo ekitongole ekitibwa Uganda Coffee Development Authority nga kyo kigenda okubeera nga kikwasisa ddala obuvunaanyizibwa obuteekeddwa mu tteeka lino. Bwe weeyongerayo obuwaayira abantu akasinzo okukwata abantu omubabiro bw'okkirira wansi mu kawaayiro akabiri mu 8 akasookera ddala akabiri mu 6 kagamba nti wagenda kubeerawo registration oba okuwandiisibwa okwaba coffee farmers. Era katikawo bali betwogeddeko commercial abalima emmwanyi for commercial purposes abagenda okuzitunda for commercial purposes. Kakati okufuna registration eno bagamba nti olina okubeera nga otuukiriza ebisaanyizo bya bitundu bibiri nti ogenda kuba okuza emmwanyi. Ekyokubiri nga olaga oba olina okulaga obukakafu nti oyagala okulima emmwanyi oluvannyuma wakati w'emyezi 6. Ekyokubiri kyolina okutuukiriza nti olina okulaga nti ettaka eryo ogenda okulimako emmwanyi authority netondeddwawo mu tteeka lino egenda kubanga eryekenneenya okulaba nti lisobola okukuza emmwanyi z'oyagala. So authority egenda kujjanga beetegereze ettaka kogenda okulima emmwanyi nga bayitamu ba coffee inspectors beetegereze ettaka ly'okogenda okulima emmwanyi oba ettaka lisobola okukuza emmwanyi z'oyagala okukuza. Bwe tweyongerayo bagenda kutubawo kye bayita national register nti abantu bonna bagenda okwewandiisa mu tteeka lino bagenda kuteekebwa mu register eno. Ng'era bagamba nti register eno olina okulaga amannyo g'amatuufu gonna n'olaga obugazi bw'ettaka bw'ogenda okulimako, ekitundu ky'ogenda okulimiramu, muntu kyoyo oba ettaka siidyo ani nannyini ttaka, kofi ki oba emmwanyi kizoyagala okulimirako, emyaka egy'emiti gy'emmwanyi gino gy'oyagala okulima. Akatundu akabiri mu 8 akawaira 18 kagamba nti wajja kubeerawo deregistration oba basobola okusangulako ku register okuwandukula ku lukalala luno batonzeewo. Ne bagamba nti ekitongole kino kisobola okujjako kisobola okuwandukulula singa olemerera okutuukiriza ebisaanyizo ebiteekeddwawo nga weewandiisa. Ekyokubiri kyolina okutegeera nti omuntu yenna anyiiziddwa kuba bamwandukuluddeko asobola okukola appeal
oba okujulira eri Minister wa Agriculture mu mbeera eno. Nkweyanziza otukoze bulungi amunamateeka Simon Ssenyonga abadde akutemera mu tteeka lino gavumenti yagala okubeera ng'ereeta ku bulimi bw'emmwanyi okulambika obulimi bw'emmwanyi mu ggwanga. Ali very controversial because it creates a debate mu public buli omu alina byayogera ku ddyo. Njagala kutandika n'omwami Anderson Bulora. Mwami Bulora, etteeka lino oli manyiko bulungi era ozze oligoberera. Njagala okumanya what's your take about this bill? Do you think is the solution ku bizibu by'obulimi bw'emmwanyi mu ggwanga oba ligenda kwongera kwonoona ng'abamu abantu mu society bwe bakiteeka? Ndowooza ekisinza okutuleetera obuzibu kyekintu kye tuyita ekyokubuukira nga tetunaba kutegeera mutendera ki ekintu kye tubuukira gwe kiriko wa gye kiva ne gye kiraga tetutegeddeewo naye ne tucreating wa ne tugeneratinga discussion. Ekisinza okututtera bwe bantu obuteewaayo obudde kulowooza na kukola research. Olwaleero emmwanyi kankyogere lwatu kantunene mu kamera emmwanyi ne bw'obanga ogirima ng'eri mu nnimiro yo ky'oteekwa okumanya kiri kimu nti emmwanyi si yiyo. Ekyokubiri emmwanyi mino newankubadde ng'ogirima amateeka agagifuga kuba gwe togirya togenda ginywa ogenda girima for commercial purposes. Tumanyi ebimu ku bye tukuze tusoma nga tumanyi nti no coffee ye cash crop gye tusinga okuba nga twenyumirizaamu. Kaakati coffee okuba nti cash crop olwaleero tekyali mmwanyi ya Uganda, tekyali mmwanyi ya mulimi, tekyali mmwanyi ya Museveni, tekyali mmwanyi ya nsi yonna. Nti n'akatale ke tutagitinga okulimamu emmwanyi si kaffe. Kuba wano bw'otunuulira levels abantu abakonsuminga coffee mu Uganda batono nnyo. Oyinza obutaweza na miliyoni 5 ez'abantu abanywa kaawa bakyanywa majjani tebanategeera importance ya kaawa. Ne bwe tuba tumunywa tuyinza obutakonsuminga capacity gye tuproduce. Kitegeeza nti tuyina gye tugitwala kati gwe tugitwalira amateeka ge gali ki? Kuba akatale konna kalina amateeka agagafuga nti European Union obwa obutale obulala bwonna kwe tugenda okutwala eno emmwanyi gye batagirima nga ffe tugirima naye nga bagigula balina amateeka gwe bagoberera. Olunaku lwa leero oyinza okujja mu kyalo emmwanyi ekisooka pests eddagala lye baakozesa okufuugira eddagala okufuugira emmwanyi si lyetaagisa. Bwe liba nga lyetaagisa lyasukkamu kankugireyo kino kulage regulation. I agree with you. Ne munnayuganda yenna akulaba n'akuwuliriza ajja kukkiriziganya naawe nti ku nsonga y'omutindo it is the best omuntu yenna kyalibadde opting for. But the question is did it necessitate a law? Kubanga ebbanga lyonna tetwatandise kulima jjo mmwanyi ng'abannayuganda tuzze tulima emirundi n'emirundi. Ebintu ebirala ng'okusomesa abantu butya bayinza okubeera nga balimamu emmwanyi oba okuzinoga n'okuzaanika si bye byalibadde bisinga ennyo okukola okusinga okugamba nti tujja kujja tuwandiikenga gwe tunaakizuula nti gwe ettaka terisaanidde kubeera ng'olimbwako emmwanyi tojja kulimanga. Where are you going to leave this big group of Ugandans abadde batupendinga ku mmwanyi obagambe nti mwe temugenda kulima kubanga ettaka lyammwe terisaanidde? Tebakulimba nti teri atamanyi kwanika mmwanyi. Tebakulimba nti tali atamanyi nti ddi lwe bakungula emmwanyi. Tebakulimba nti teri atamanyi space ki mw'osimba emmwanyi. Tebakulimba nti teri atamanyi nti emmwanyi bagitransportinga batya. Ebyo byonna abantu babimanyi kubanga bazze balima emmwanyi ebbanga lyonna. Naye waliwo ateekinga advantage nti emmwanyi eno bwe naagirinda wiiki 2 ayina ekizibu ekiri immediate oba school fees zinaatera okutuuka. Naye emmwanyi tenaba kuba kwengera bulungi okutuuka okubanga etuuka ku mutendera w'ebeera nga ekungulibwa. Oyo emmwanyi n'aginoga n'agiteeka
n'ajanika n'atuuka n'okujanika nga tasobola na kufuna wadde tundubaali lyasobola okwalirirako n'ajanika mu ttaka. Ebyo byonna ekyokubiri, what is wrong with registration? Wanga registration yetuyamba nti tujja kumanya kubanga olwaleero bwombuuza nti balimi bameka abali e Kasanje e Wakiso district abalimi emmwanyi nyinza obutabamanya naye ng'ate gye bali nyinza okubamanyako ennimiro nga 4 naye olwaleero kitumasa kitulina okupulaninga n'okumanya nti okusinziira ku mmwanyi ze tulina depending ku statistics ze tulina nti emukono tulina abalimi 5 ejjinja tulina abalimi 10 Masaka tulina abalimi 3 Kalungu tulina abalimi 2 n'omanya nti abalimi bano bo balina kyenkana ki nti buli mulimi linda ko tunyonyola ekintu kino by the way kiri serious kyetaaga no buli omu akitegeera if need be let's give it time tuyinza n'okususpendinga biri ebirala twogere ku mpuso now let me explain this. I'll give you time. That's why njagala tugenda empola because waliwo abantu abatufolowa kugula mutaliiko yekka waliwo abantu abatufolowa nawe n'obudde bwate watuuse ngenda kujja nkwakadde waliwo abantu abatufolowenga mugala wange njagala genda wa mukulu Kyamondo but njagala tugenda empola bw'otunuulira if I cannot be given a time to explain I have no reason to be here. No, I'm going to give you time. And by the way kubanga tonzikiriza kunnyonnyola and you're leading me as if goyina kyoyagala njogere kisoobye. No. So give me time to explain this. Good enough in the side ndiyonzeka. Kati mpa obudde. And this thing is contagious. Mpazi gusenyonge eno. We have people we are serving. Okay, I rest my case. Because twogera ku clause 26 njemba njagala okubuuzaako eya bill eno gye twogerako. Eyogera bulungi nti mu National Coffee Authority ejja kubeera ng'ewandiisa buli balimi ba mmwanyi mu ggwanga. Kakati waliwo abeebuuza out there benjagala onnyonnyole bo abatagenda kuwandiisibwa olw'ensonga ezimu oba endala ezirambikiddwa mu tteeka lino bo bagenda kuddawa ate nga babadde bali b'emmwanyi for very long time. Ekisooka etteeka lirino terina gwe likugira. Etteeka lirikiriya buli alime emmwanyi ekyo kimu. Ekyokubiri ne bw'oba oyina intention kuba kino yandibadde baali yeriwo bakusomedde etteeka ebbaali yeriwo yandibadde nti sinaba kulima naye njagala okukola ki okulima ne bakuba ne time frame ya myezi 6 from the day of registration. Ekyokubiri ng'ettaka weeriri kaakati gwe baali yasigogamba nti obadde ogenda mu ggulu kukima ttaka obadde ogenda kupachesinga ttaka liri mu transit lijja oliteekawo olyoka olime oba mwemulola mbadde ku ttaka lyange okay nga nnima emmwanyi jjukira nti authority etteeka tenera bakujja omuntu abadde waddembe okulima wonna waawulira waayagala okulima emmwanyi ze because waba tewaliwo okusooka kwetegereza ttaka lino obadde alisaanidde kakati authority egenda kujja enkya bagambe ettaka lyo okusinziira ku assessment gye tukoze togwanidde kulimako mmwanyi. Anti kati gwe bw'oba toyagala kubeera registered oba ng'oyagala okuinsistinga even at the advice of an expert nti ettaka lyo teriqualifyinga you can go ahead n'olima ettaka lyo naye toqualifyinga kutunda mmwanyi yo ku katale k'ensi yonna. Osobola okaguza osobola ogirima ne weekubiramu by'okubye n'oteeka etteeka terikukkiriza likukkiriza because gwe likukkiriza okulima emmwanyi yo naye etteeka liri bwe likukugira nti bwe baba bagula emmwanyi bagula emmwanyi erina traceability emmwanyi gye balondodde okuva lwe bagisimba eddagala lye wakozesa lyeryo ebigimusa bye wakozesa bwebyo bwe wali ogikungula wagikungulira mu kiseera kyekyo bwe wali ogyanika okugikagaza wagikazisa mu mitendera mituufu bwe wali ogipackaging wagipackaginga mu mitendera mituufu bwe yali transported from point A to point B ya transportingibwa mu ngeri entuufu kakati etteeka kye byagala okusolovinga kati gwe atakwalifyinga mu mitendera egyo osobola okulima emmwanyi yo naye emmwanyi yo tejja kuyita mu kasunsula akasobola okukusobozesa okutunda ku nkweyanziza mwami Anderson Bulola oyo RCC Nakawa division omulidde ensonga ng'azirambika nze Adam Kungu ndi n'abakulu ab'enjawulo tulidde ensonga ya National Coffee Bill 2018 sparkies bet mu public buli omu alina kyajogerako naye nga leero twagala tukunnyonnyole obeere nga okitegeera bulungi. Anjagala kugenda wa mukulu Kyamondo
Mwami Kyamundu, ensonga y'etteeka lino mu bannayuganda buli omu afunye interpretation ye, gwe olitunuulidde otya? Ekisooka mpozi njagala okutegeeza abatulaba nti ng'omuntu ndi mulimi bwa mmwanyi. Ng'oggyeko ekyo nva mu kitundu gye balima emmwanyi. Etteeka lino ekyamazima bwe wampeereza wendi tusobodde odditunulamu okuyisaayisaamu okulaba. Njaga okutegeeza abatulaba nti kisooka si kibi okuteekawo amateeka. Regulation kyeki okuregulatinga okulungamya ensonga ez'enjawulo oba okulungamya obulimi mu ggwanga lino naddala obw'emmwanyi. Naye suspicion weeri biri mu tteeka lino saagala kudiscussinga clauses naki. Nja kudiscussinga ebintu ebirijje no bannayuganda bye balabyeko nti olwaleero tulina gavumenti eyajja n'esanga nga tuli balimi ba mmwanyi, nga tulina cooperative societies gye tugenda ne tutunda emmwanyi zaffe, ne tugenda ne zitunoonyeza obutale, nga tulina ne marketing board ezitukolera obuvunaanyizibwa obwo, nejja negamba ni tuliberalizinge buli omu akole ki, buli muntu akirizibwa okusuubula emmwanyi ayagala asobola alina ssente. Buli muntu asobola okugenda n'akola nursery bed n'agaba ekika ky'emmwanyi ky'ayagala. Gavumenti eno yennyini nga Museveni yakulembera Uganda tebikyukangamu. Nti obuzibu bwe tufuna nti tuyina abakulembeze nga bagezesa bugezesa, bye bakola byakugezesa bugezesa. Nti olwaleero ozza abantu n'osanga nga bali organized kuba bagezaako okukola si bipya. Bye bagezaako okukola byaliwo bo bennyini ne bajja ne babijjawo ne batta cooperative societies. Kuba cooperative societies ebimu bye baakolanga bayinanga ba extension workers abajja. Nze waffe gye nakulira bw'otuuka ku kyalo ewaffe osanga buli lujja mulimu ekiseminti kye baakubamu, era w'otambula mu gyalo abalimi b'emmwanyi osangamu ekiseminti ekyo kye baakubangako baayanikanga emmwanyi. Ekigendererwa kwanika mmwanyi butagenda mu ttaka kubeera nga nnyonjo. Nga waliwo abantu ab'enjawulo abajja balabe wanoze emmwanyi nga zengedde, era nga obasanga emmwanyi ezirimu olinganoze emmwanyi ento baazikwatanga n'okuziwamba ne baziwamba. Bw'oyanika emmwanyi ne zitakala bulungi olwo ge bayita amagu nga bw'ogatwala ku we bagulira bazikonfiscatinga. Oba oluusi oba bakuyambe ne bakugamba ne bakuwa amatundubaali nti zaanikeko zimale okukala tuzigule. Omutindo gwaliwo nga tugumaintaininga, era nga Uganda ekimanyiddwa nti cash crop yaffe ng'eggwanga bulimi bwa mmwanyi. Olwaleero ekigenda mu maaso Katikkiro Mayiga kamwogereko kuba omukulembeze w'eggwanga yamwogeddeko. Buganda yavaayo ng'eraba Buganda esaanawo ne bagamba kampeyini etuzza ku ntikko yakulima ki? Yakulima mmwanyi. Era Buganda ne yeenyigiramu ne batandika okugaba endokwa z'emmwanyi. Era olwaleero nkukakasa nti zirina we zikoze eki? Zirina we zituuse. Era olwaleero abantu abava mu kitundu kino mwenva gye tutandika okulaba gye tulaga katutandise okukola ki? Tutandise okulabayo. Olwaleero ebyeraliikiriza Abannayuganda balabyeko. Twalina wano vanira. Mwami lindako katono nziguse ensonga. Twalina vanira. Abantu ne balima vanira ne batandika abantu abali mu Kyaggwawo Mukono Kayunga ne bagaggawaliramu ddala. Ne wajjayo abaleeta biregulation ebyo ebiteekateeka ebyekiyaayo ebyo ne bagamba nti vanira gundi ne gundi be balina omukola ki? Be balina omugola. Mu mulimi yenna amulimye olina kumutunda wa gundi amutunde. Bw'otunula mu tteeka lino ekyo kye batagetinze olwaleero. Mwami Kyamundu, njagala oyambe atulaba. Buzibu ki obuli mu kuteekawo etteeka eriza okulaba nti atutumbula omutindo gw'emmwanyi? Because atutagetinga akatale wabweru betuguze emmwanyi baga nti emmwanyi zammwe kirabika omutindo guli wansi. Nti omutindo gw'emmwanyi zaffe gugulamu guli wansi. Gavumenti nga affenna kye twagala kutumbula mutindo gwa mmwanyi na kugaziya katale kaffe. Bwe tuleeta etteeka nga ligenda kukola kino baba bakoze ensobi ki? Nkugambye
nti siina buzibu na kuregulatinga sekita y'abalimi baaki bamwanyi. So you agree? Naye olwaleero ekizibu kye tulina kyabaregulatinga leero bye baleeta be baabijjawo be baayonoona kye bayita omutindo gw'emmwanyi. Etteeka teribangawoko. Iteeka weeriri tulina National Coffee Development Authority Act. Bino ebiri muno tebyali. Olwati nkugambye nti ebyaliwo twalina amateeka agafuga cooperative societies. Ng'era abalimi balimira mu bwegasi mu cooperative societies. Cooperative society olwaliro bw'otunuulira ebiri wano olabira ddala nga n'okukola okuggyako kiri kye banoonyaamu nti baagala bawo abantu bwabe layisinsi nti gundi ne gundi yekka yatunda emmwanyi Ssentongo Kyammundu ne Mukaaku n'abalala mwe temukkirizibwa kuba olina kusooka kumala lukusa ng'oggyeeko ekyo nti kye banoonyaamu. Naye leero oyogera ku extension workers oyogera ku bantu ab'enjawulo b'otalina baani abagenda okubasasula okulaba nga batuusa ekigendererwa ky'etteeka lyo gwe kyoyagala. Naye ku mulundi guli nti twayinanga cooperative societies. Cooperative society ng'ogenda bwe mulima abalimi b'ekitundu nga mutwala emmwanyi zammwe mu cooperative society. Ng'eggwanga lirina marketing board enoonya obutale egenda okugamba nti emmwanyi zaffe Bungereza yegenda ozigula. United Arab Emirates be bagula emmwanyi zaffe. Ng'era tulina endagaano nabo ez'okukola kiz'okulima emmwanyi. Ekyo ne bajja ne bakitta ne bagamba nti ebyo bifu ffe twagala economic liberalization. Buli ayagala alime bwe yagala asuubule. Kakati abantu be bamu bwe bajja n'ebiteekateeka abali mu sekita eyo abalimi baazo tutandika okwekengera nti ekigendererwa baagala kututwala mu kye baateeka ku balimi baffe. Ngenda kwongera kadde nkweyanziza Mwami Abdunnoor Kyamundu. Njagala genda munnamateeka Mwami Simon Ssenyonga. Gwe oli munnamateeka. Njagala legal interpretation y'ekintu kino. Munnayuganda alina eddembe ku ttaka lye. You have the right of owning a property. Era bannayuganda bangi balina obwannannyini ku ttaka lyabwe. Gavumenti eva egamba nti ku ttaka lyo bwe tunaatunulangamu nga ddala togwanidde oba terigwanidde kuleeta mutindo gwe twagala ku mmwanyi gwe tojja kukkirizibwanga. Kuno see over regulation eno government teyiseewo nnyo kuleeta etteeka lino. Isn't it an over regulation ku ludda lw'abalimi ne bannyini ttaka ab'enjawulo? Ku nsonga y'obwannannyini bw'ettaka obviously waliwo akatundu mu tteeka akatondawo office y'aba inspectors, coffee inspectors. Ne kagamba nti nno coffee inspector alina ebbeetu mu budde bwonna okuyingira walimu emmwanyi oba ewabeera processed oba wezibeera manufactured. Ekiseera kyo waba ayagalidde. Obviously akatundu akokubira aka clause eyo kagamba nti alina okubeera n'ekiwandiiko ekimukkiriza okubeera ng'ayingira mu ttaka eryo. Kakati bw'otunuulira eddembe eryo ly'obwannannyini ng'okwesa ettaka etteeka terikunyigiriza nnyo. Naye ky'olina okutegeera nti nze njagala njogere mateeka kubanga ge nasomera ge nakukkamu. Bw'otunuulira akatundu akokubiri akatteeka lino kagamba nti nno etteeka lino litondeddwawo okulaba nti gavumenti ekwasaganya oba eggusa kye bayita national coffee. Njagala nnyonnyola omulimu waffe owa Top TV nti gavumenti erina amateeka agafuga okulima emmwanyi oba kibalita regulatory framework. Kati mulimu policies oba kibayita gavumenti yatondawo national coffee policy eya 2013. Ne kati mu katundu akokubiri ak'etteeka lino ebbago ly'etteeka lino National Coffee Act egamba nti nno etteeka lino litondeddwawo okuggusa national coffee policy. Ne weebuuza national coffee policy eyogera ku ki? Kankusomere just akatundu kalungi ku national coffee policy eno. Egamba nti ebimu ku bigendera bya national coffee policy nti bongeze domestic coffee consumption oba nti emmwanyi akatale k'emmwanyi mu Uganda kagaziwa. Kino munnange kyayogedde ku RCC Mwami Bolola. Mwami Museveni kyayongera okuggusa ennyo nti baagala kukola international market. Etteeka lyonna ery'eggwanga bw'oba olizimba tosooka just kutunulira international market. Bannayuganda bye bagenda okulima oyagala ogambye mu tteeka lya national coffee policy gye wateekawo nti oyagala ku increasinga
domestic consumption mu Uganda. Ekyokubiri government neyotawo kye bayita national coffee strategy ng'eno ye strategy government gyegenda okukozesa okulaba nti erimu emmwanyi n'okwongera omutindo gw'emmwanyi. Bw'otunuulira etteeka lino actually government eba eyonoona buwononyi kyasimbawo mu national coffee policy gyegambye etteeka lino yagala ku achievinga eba edefeatinze national coffee strategy. Ekyokusatu government egamba nti mu tteeka lino baleditonebwa national ebbago eno ery'etteeka eyagala kuggusa ebigendera byayo mu vision 2040 ne national development plan 2 era nga yeno strategy government gyekozesa okulaba nti bannayuganda bakulaakulana mu byenfuna. Bw'oŋŋamba nti olwaleero njagala kanize nnyonyere mu ngeri y'amateeka. Etteeka lino ligamba nti nno okubeera ng'oli coffee farmer okufuna license oyina okuba okufuna registration anyway egamba nti nno oyina okuba nga okuza emmwanyi for commercial purposes. Nenkubuuza nti buli mulimu w'emmwanyi yenna agenda kuba akuza emmwanyi for commercial purposes? No. Abakugu ba National I think Coffee Research Institute balaze okwemulugunya bwe balabise mu parliament mu kakiiko ka agricultural committee ne bagamba nti no bannange singa etteeka lino liyita kiba kitegeeza kino nti standard etteeka lino lyeteekawo nti gwe okubeera omulimu w'emmwanyi okufuna registration eno olina okuba nga olina emiti egitakka wansi wa miti 5 egy'emmwanyi. Waliyo jjukira abalimu emmwanyi nga balina emiti 2. Ekyokusatu kyenyinza okugamba nti etteeka lino litondawo emisango. Egimu ku misango gye kitondawo nti oba nga munaye bayogedde nti bweyandise emmwanyi mu ttaka oba tewafunye registration olimye ku ttaka nga tewakkiriziddwa ettaka eryange lw'oŋŋamba nti nno sakkiriziddwako. Sooka owulirize kino ate ne batondawo omusango nti singa oba tofunye registration eyo olina okusasula emitwalo 9 nga fayini. Bw'ate bw'ogenda mu maaso waliwo n'omusango gwe batondawo ne bagamba nti awo ojja kuvaamu akakadde kamu n'emitwalo 4. Nenkubuuza kino kati Mwaibora yali mu gavumenti nti gavumenti evuddeyo n'enteekateeka ez'enjawulo okulaba nti omuvubuka kubanga nze ndi muvubuka omuvubuka alimu emmwanyi akuguka ne kati bwongezijjako bw'oŋŋamba nti ku ttaka eryange ompadde fayini ya mitwalo 9 capital wammeka gwenkozesa okuteeka mu mmwanyi lwaki oba olima nga tokkiriziddwa ate nga n'amateeka weegali. Ate awo wenkugambire kino etteeka lyonna nze nga munnamateeka kugamba nti etteeka si kyekisingayo obukulu naye otunulira ekigendererwa ky'etteeka. Ekigendererwa ky'etteeka si kuteekawo buteesi registration naye jjukira waliwo akano agamba nti tusobola okukuwanduukulirako. Ekigendererwa ly'etteeka lino ligamba nti yes tusobola okuwandiisa naye bw'oŋŋamba nti osobola okumpanduukulula oba olina difference n'oyo ampadde license kubanga okumpandiisa n'okumpanduukulula tewaliwo njawulo. Ekigendererwa kyekimu. Mpozi ka information kano kakakubwe waliwo ebigambo nga just kuzannya na lulimi okugamba registration kibayita license si kyekipapula ekikuweebwa. Kibayita license lwe lukusa okukkirizibwa okukola ensonga. Abalina amaduuka kibayita license lukusa lukukkiriza kukola busuubuzi. Kati bwe bakugamba nti bw'oteewandiisa tojja kukkirizibwa kulima bataddemu ne deregistration bwe weewandiisa lw'ogenda okukkirizibwa okukola ki ekyo kitegeeza license. Bwe bagamba nti bw'otakomplyinga nagu tujja ku abogera ku license mu bunyisa bulimi. Ebyo byakuzannya na lulimi byakuzannya na luzungu naye by implication bw'obamu omuntu nti ojja mukkiriza alimu oba obutalima ayeewandisiza yalima atewandisiza tolima. That is license. Kakulaga license wejjiramu wano bw'osoma akatundu aka 27 ak'etteeka kano kagamba nti no mu luzungu nti the authority shall on registering a coffee farmer issue a coffee farmer's registration number. Nti omulimi w'emmwanyi bagenda kuwa namba bamaze okuwandiisa enamba eyo bagikuwa oba kuwanduukulula. Ono kyayogeddeko kituufu nti wano bazanyisa lulimi. Intention ya registration oba ekigendera kya registration n'ekigendera kya license kyekimu. What's wrong with being registered?
kakati Mwami Borola yayogedde ku kintu Mwami Museveni kyayongera okugusa nti bageza kufuna traceability oba bagezaako okugoberera emmwanyi yavaawa bagirima batya standard yeeyo ne bateekawo ba-coffee inspectors naye traceability tosobola gifuna bufuni mu registration okitegeera olina okutegeerera nti already authority eno gye batondawo erina obuvunaanyizibwa obwo okukola emirimu ng'egyo naye bw'oteekawo registration eno oba okyasobola okunzijako eddembe lyange nkweyanza Mwami Borola abakulu obawulidde ku ludda luno anjagala okwongera kadde then tugende mu break etteeka lino nga ojja Mwami Borola alyogerako n'okuwa license abantu bonna bagenda okubeera nga bagula emmwanyi kino tekigenda kubeera nga kikosa bannayuganda abadde mu bizinesi emmwanyi nti waliwo abajja okwapulayinga baleme kuweebwa license okuzigula kakati bo ababadde bazigula nga tebagenda kuweebwa license emirimu tekigenda kubeera nga gibagwa tenzikiriziganya naawe nti okukosebwa kujja kubaamu naye kati kyenjagala okugamba muganda wange looya akuguse mu mateeka naye obulimi tabuyinaako nnyo idea kati ate ye kyamundu alinga omwana gwe bajjako amata n'akaaba ne bagamuddiza ate n'asigala ng'akaaba bw'oba obadde okaaba nti cooperative zaali zisavinga the same purpose neebanga ekomyewo mu katale ate n'osigala ng'okyakaaba kati ekizibu kyo kiri ki kyenjagala tukkiriziganye nakyo kiri kimu registration nze ndibulira ejja kunyigirizaamuko naye kansooke nzigale who is deregistered ani gwe baderegisteringa etteeka ligamba the authority may after being satisfied that a registered coffee farmer has failed to comply with the terms and conditions of registration strike off the register the name of the coffee farmer kisinga olemererwa okucomplyinga ogaana if you fail to comply kubanga walaba wano juzi twaleka kujjukizeemu ebintu by'abannayuganda ojjukira wano juzi abantu abali bakuba eddagala ly'abafa ennyama ereme kufa ojjukira waneeno abantu abawa ARVs nga baziwa embizi mbuzikule mangu. That is how people fail to comply. Oli alina butcher eriko emmere y'abantu gye balya naye akuba eddagala ly'abafa ennyama ereme kwonooneka mangu. Kati ennyama ebeera contaminated. Ekyo kye tugezaako okwewala. Ekirala tulina market gye tulina okumaintaininga. Market gye tuliko n'ensi gye tulimu competition is stiff. Nti bw'olemererwa leero ekintu ky'okubreakinga into the market abafiiringawo weebali. Okay. Kakati kyenjagala tukkiriziganye nakyo nti emmwanyi tukkirize abalimi b'emmwanyi babeeko engeri gye banyigirizibwa olw'ensonga this is unusual omuregulating okukozesa pesticides entuufu ne mu kiseera ekituufu omuregulating emmwanyi eno aginoge nga etuuse okunogebwa etuuka okubeera processed eveemu kaawa ali ku mutindo. Okay. Era asobola okubeera musomesa. No, kino kyenkugamba nakugambye teri atamanyi. Lino etteeka terigenda kuleeta kifo kipya oba munye empya ku maaso. Okugamba omulimi nti eno emmwanyi kati etuuse okunogebwa. Everyone knows. Traceability gye twogerako kwe kuliminating ebintu bino. Olwaleero lwakuba muganda wange tafunangako mukisa kusuubula. Singa abadde musuubuzi ogenda n'ogula ensawo ya gundi ensawo y'obummonde nga wakati bakuteereddemu amayinja obanga baataddemu lumonde n'ateeka wansi gundi wakati n'ateekamu lumonde waggulu n'ateekako obummonde ogenda okugituusa nga kyewaguze si kyekyo. Kaakati traceability ekuyamba ki nti eno emmwanyi tusobola okumanya nti twajja emmwanyi ya gundi mu kyalo gundi namba bweti mu district bweti. Okay. Era bino bye twagala wammanga yabituukiriza ebyo bye bigenda okunyigiriza abantu. Okay. Osanga oli alina ensawo y'emmwanyi n'agitundamu ensawo emu n'ekitundu ng'agimanipulatinze. Kati bino ebyo tetusobola kubyewala. Yes, tucreate crime kituufu kubanga olwaleero singa tuna omuntu abeera fined n'abalala bajja kumanya nti wabula kino si kirungi kukolebwa kubanga si mu katale tekikola ki tekiriimu ssaawa zino. Omuntu gwe njagala era gwe bagamba okuregulatinga n'okulicensinga
ye muntu wa nasale bed kubanga gwe naffe twagala tujja okugula endokwa z'emmwanyi nga zezo zennyini ezituukiridde eziri ku mutindo sebyo ebintu byonna lino etteeka gwe ne waba oli wa Museveni tali muto. Tomorrow is here, the other day may not be here. Farmers will be here. Kyamundu cooperatives teyazirimiramu naye olwaleero owulira akuwa baaka ground ojali kutonze ate abakulu buli program the opinion nga atukuba touch mu tteeka lino buli kimu kyonna awo osobola okubeera nga okitegeera bulungi. Ngenda mukuwummulako katono nnyo bwenkomawo anjagala omukulu okuva mu kibiina ekya Democratic Party n'ekisinde ekya People Power Mwami Samuel Walter Lubega Mukaaku atwegatteko atumalize ku nsonga eyo oluvannyuma tunulire ku tours ez'omukulembeze azabadde akola okwetooloola eggwanga lyonna ng'asomesa abantu ku wealth creation. Katujje katono nnyo tavaawo. Television, your family network. This weekend on Top TV. Oyo mwennyini gwe njogerako teyasonda wadde ekikumi anti mukubi wa zzaala. Siri mukubi wa zzaala. Ekyoto ekiboola enku tekiyaza vvu. Kati mubuuze nza nnanga ki? Muvunaana ebigambo bye yanjogerako mu kamwa. Yabba kasooli wange n'aleeta abakozi bonna namutwala ku polisi ne musiba. Yabba kasooli oyo Nsubuga. Onzikiriza njogere kye mmanyi. Kati nze siyinza kakasa nti Nsubuga oba wali mijiyo oba si wali mijiyo. Kola dyenike okuva ku kitaffe obumulumulu buveewo. Singa tuzuula nga Nsubuga wammwe. Nja namugulira ekintu kya miliyoni obukadde 3. Nywa Vyuna mineral water oba oyagala owona ennyonta. Gano ge mazzi gonooli nange nywa gano gokowoona ebimbe. Mazima nandibadde nkyanga Vyuna toliiwo naawe bakuwe Vyuna mineral water. Amazzi malungi gano gumula ennyonta gwe tolaba kasana kakka. Mayonjo malungi gano naawe kwata Vyuna mineral water. Amazzi malungi gano nimiro jakka. Vyuna mineral water. Mayonjo malungi gano. Vyuna mineral water gasangibwa mu supermarket zonna ne mu matundiro gonna mu Uganda. Nywa Vyuna mineral. Friends of God Garments balina masuuti ag'enjawulo ate mu buli kala. Balina n'engoye za casual basuubuza n'okutuna engoye zonna ze weetaaga. Bapangisa amasuuti ate ku ssente ntono ddala. Customer care ya mutindo gwa waggulu ddala. Olina mbaga, kwanjula oba omukolo gwonna nammwe ab'omu office tulina engoye zonna ze mwetaaga. Tusangibwa ku Namaganda Plaza, Loom Street, omwaliro gw'okubiri, dduuka namba F17 oba tufune ku ssimu noti 705 noti 584 oba noti 755 622 emwe mukaaga. Yefeba Friends of God Garments. Top Radio yeyongedde okwanguyiza mu ngeri gy'oyinza okunyumirwa empeereza yaayo. Tukuleetedde app ya Top Radio ng'eyitibwa Top Radio Uganda. Ng'eno osobola okuwuliriza Top Radio ku smartphone yo buli kadde wonna w'oli. Ky'olina okukola kozesa smartphone yo ogende mu Play Store oludownloadinge app ya Top Radio eyitibwa Top Radio Uganda. Onyumirwa empeereza yaffe ku ssimu yo. Nyumirwa Top Radio osobola n'okutufuna ku website yaffe topradio.uganda.com. Top Radio entikko y'emiziki n'ebisansa. Eno ye P5 2019. Wulira P5 wulira obujulizi. Okumanya balina amanya amabi namalayo emyezi 4 n'emyezi 9 natandika okulaba emisolo mu nyumba yange. Wulira ekigambo. The anointing is going to anoint you dangerously. Kagenda kutekebwako mu ngeri y'akabenje. That every spirit of poverty
poverty, buli mwoyo gwa bwavu, every spirit of suffering, buli mwoyo gw'okusalako, every spirit of the vagabond, buli mwoyo gw'emmomboze, we run away from you because you're going to be dangerous. kugenda kuddukako. P5 2019 praise, prayer, power, prosperity and permanent miracles. Buli kawungeezi ku Christian Life Church Makerere Kafule 2019. Television, your family network. Alright, Top TV nze Adam Kungu program The Opinion wano ku Top TV. Tunulira nsonga za njawulo naye ng'essira tulitadde ku National Coffee Bill eya 2018 era nga bapanelists n'abagenyi bonna we bali tutunulira tuwandowooza zaffe ku bago lino oba etteekateeka okubeera nga liretebwa government nga tugeza kuli kunnyonnyola naawe obeere nga olitegeera bulungi. Anjagala okujjukiza nti streaminga live ku Facebook, genda onoonye Top Television, page eyo giraikinge, sharinga, nterako ne comment. Bangi mukikozi ndaba Richard Tibyaruhanga ogambye I am watching kale webale Tamale, Mathias Chisache n'abalala mbalaba muli bangi mwebale kubeera nga mwekumidde ku Top TV. Twegatiddwako mwami Samuel Walter Lubega Mukaku from DP Block wamu ne People Power wali wano anjagala tugende straight ababuuzeeko katini then tugende straight ku nsonga ayetteeka lino ye alitunulidde atya era ebintu abiraba atya. Sebo mwami Walter. Good evening viewers, mbalamusiza mwenna abatwegesa amaaso. Ensonga ye National Coffee Bill 2018 etaddewo ebirowoozo bingi, opinion nyingi. It has actually created debate mu bannayuganda bangi, buli omu ajogerako kiki gw'oli musajja buli wa mwanyi etteeka lino litunulidde otya? Saidi yange okujjako nga waliwo ekirala ekikoleddwa ekyamaanyi tetwetaaga bweta as debate, but we need total rejection. That is to something total big. Total rejection of that bill. It's unfair, it's unjust, it's anti-business. Ate n'ekirala eyina ulterior motive okugalira section y'Abannayuganda esinga obunene wabweru wa business ya coffee. Why do you say so? Government yagala regulating mutindo. Regulation is different from criminalization of those our ebyabo abandyagadde participating in a business ya coffee. Wonna webaba bagalidde. Wonna webaba bagalidde. Business ensi yonna webeeri bonna tebajjira ku standards ezimu. Business yonna goyinza okukola bulediyo bwo nga busika kitono naye tewali aleeta tteeka nti bwona okola nkalediyo akatasika bulungi kubanga ku market abantu bayinza obutakaagala ne bagamba kakati gwoba ofuuse criminal. It's a free world in business. Akatale kekasalawo kekakuwa penalties. So si omuntu omwali wali agamba nti am regulating ye nakuwa penalties. Akatale kekakuwa penalties. Kakuwa kati munnaffe totuuse ku standard tetukugulaako. Munnaffe tokoze bantu level kuba kusuubirira akatale abaguzi tebakuliiko bakuignorance. It's a free world. Naye kati bw'osanga abantu abalinga bano bagamba kwano babulola be bakongojja nga yalowooza nti bw'oba toproduces ekintu ku standard then you must be criminalized. Lawyer anatubuulira you must be criminalized. Eyo ensi gye balimu yeeri endala.
in a free market economy, it's the market who is the regulator, number one. But you don't criminalize omuntu yandiagadde okwegatta mu business eyo obudde bwonna wakola ki wayagalidde. Eyo yensonga esooka lwaki ngamba should be rejected. Government against wetateekwa kuyingira ate yasayininga amateeka g'ebyobusuubuzi mu nsi yonna. Teteekwa ate kukola kintu kiri against human rights and dignity. Kakati omuntu bw'obanga mwavu nkupe omukalamojja olwaleero abakalamojja 62 ku buli 100 baavu nkupe 62 ku buli 100 on record. Abantu b'ebukedde 48 ku buli 100 baavu nkupe tebaweza sente dola emu ne sente 25 tebasobola kufuna meals 3 basobola kwetuusaako basics wadde okusomesa abaana obulungi oba okwejjanjabisa. Mu Buganda abantu 35 ku buli 100 baavu nkupe. Mu Uganda abantu 30 be bantu 3 baavu nkupe. Abantu baagala okwejja mu abisi y'obwavu. Abavubuka 83 ku buli 100 tebalina mirimu. Si kugamba bugambi tebalina mirimu gumuwa just akantu ak'okubeerawo. Abavubuka gwe mu kifo ky'okubaweereza olutuula n'obagamba nti oteekwa kumala kwewandiisa omuteddeko bill oba tariff ate alyoka ayingira market. That's madness. That's total madness and not being compassionate to those suffering majorities. Total madness. And you're not being compassionate and empathetic to those suffering majorities. Bewalayira nti oyagala obaweereze oyagala obajje mu bwavu. Lwaki tugamba business erekebwenga business? Waliwo alternatives. Alternative number 1 kyamundu ajogedde bulungi. Let these people be part of what we call cooperatives. Gwe cooperatives wazikuba n'obateerawo ebiringa cooperatives be bayita SACCO. Ebiringa cooperatives. Ate bagamba nti oyagala bayamba mu ngeri bwe naye lwaki obateerawo ebiringa n'otabawa bye bayita cooperative. Cooperatives zaali ziyamba government where government is unable, where government went a wall or it is incapacitated. Emirimu egisinga obukulu ku by'obulimi, number 1, agricultural research and extension services. Eyo buvunaanyizibwa government yebaawo singa ebeerowooza ku muntu buvunaanyizibwa bwa government okulaba nti ebyo ebiteekamu ssente. Ate nga batugamba Maputo Declaration, please government mwandibadde muwa 15%. You sink 15% of your budgets one south of the Sahara mu agro-based economies 15%. Naye bwe batosobola a minimum of 10%. We signed the Maputo Declaration. One mu Uganda, we sink less than 3% mu agriculture. So togenda kuyamba extension services. Ate nabwo extension service, ragtag extension services aliwo zasooka nezikubibwa ne baleeta naro negezaako naro ne NADS nezigezaako kyezasobola. Omukulu NADS yazigobera ku Rwale n'aleeta Salimu Sale ne Mukulu Kayanja n'abalala mbu bagabe ensigo ze bagabira abalimi ne ziba n'okubeera nga n'okumera ezimu tezimera. They have no clue about crop varieties. They have no clue. Yagenda bugenzi bampadde sente ngende ngule kino. He has no clue whatsoever. Abantu abali bateekwa okutuyamba bavaawo. Agricultural cooperatives bazikuba. Oyamba abalimi ng'obayamba ku storage facilities, ng'obayamba ku marketing, ng'obayamba ku cheap agro credit, ng'obayamba ku cheap crop finance. Crop finance. Cooperative Bank and UCB zakubwa mu ngeri etabangawo ne zigenda. People lack crop finance.
mwami akati mwamukako mbadde njagala bwe tutunuuliraawo gavumenti byebyo ebintu byandibadde yamba omulimi wa kofi nga si kumuteekako tteeka if you are unable bw'oba tosobola kulima miti gisukka 5 tetujja kuwa baluwa ate era bw'oba okoze omusango we deregister you tosobola genda mu katale you are giving him no room to do what? To improve. Nakati oyo yabadde n'emiti 5 oba 10 oba mutwalo gumu bw'abanga akoze omudawana you have deregistered him ogamba sale ne kuteesa ono alina kumala kujjawo akuguze ku magendo wano twalina ebbanga njagala ndibuulira abantu Uganda lwe yasibwako nati buli nsalo yaayo ku mulembe gwa Amin gwe mulundi gwokka Kenya lwe yasobola okuregisteringa okubeera ndi y'emu ku nsi ez'amaanyi ezitwala kofi ku katale k'ensi yonna kubanga twajjanga wane emmwanyi ku magendo ne tuziisa ku nnyanja ne zigguka e Kenya n'ezitunda ng'ezaayo yo naye ng'etudondola kyokka nga tetuteekwa okusurvivinga y'embeera kati gye tutaddemu abantu abatalina license bagenda ne mu mobile money gyebiri kubanga baddira kyamundu n'ebulola n'omulala abateesobola nebagaa ndi agwe fe ab'MTN munange omala kuweza sente bweziti agati osanga omuntu omu ng'alina license za mobile money empitirivu naye ng'aba n'abalala bonna bakolera oli sente tebasobola mwami Lukaku ogenze noyogera ku marketing nti gavumenti erina okubeera ng'eyamba abantu mu ngeri nnyingi nnyo emu ku zo oyogedde ku banoonyeza obutale but gavumenti erina anoonyeza etya abantu akatale nga omutindo gw'emmwanyi gwe balima tegutuukiridde tolowooza nti emu ku nsonga lwaki gavumenti eresse etteeka lino okutumbula omutindo esobole okukola ebyo byonna by'ogambye nga mulina okunoonya akatale ng'akatale keenoonya keeza emmwanyi ezituukaganye n'omutindo ku international standard. In a free market economy and where we believe in lean government or small governance over small government tukiririza mu gavumenti okwejjako emirimu mwetateekwa kuteeka mu nnyindo yaayo ba mukono gwayo. Omulimu ogusooka government, if you can't produce, why do you go into production? Leka abantu be producing. One model yali nungi because we have small scale farmers and sometimes large scale farmers. Abatasobola genda kunoonya butali. By the way, some people don't know. In the World Trade Organization, there's a lot of lobbying. Cartels ezitunda ebintu ku butale bw'ensi yonna. You need to have serious presence there if you are going to win anything. Government ebimu tebisobodde ne bwa gavumenti bwayo. Leka abantu babeere ne primary, secondary and tertiary cooperative movements ezisobola ogenda okulobinga n'okunoonya obutale ku level y'ensi yonna. Zonga cooperatives zijja kudda zicontaininge kyetuyita standards muno ate nga ne business ate n'omulimi nga zimugarantiza ebintu yebyetaaga. Ekisooka twagala okusigaza omulimi nga buli kaseera ayagala okujja mu katale yenyigiremu. Twagala omusigaza nga producing nga tafunye disincentives naddala obutale obugenda bukola ki bukka. Cooperative unions zaali zikola omulimu gwa bbeeyi nti zigarantinga omulimi ebbeeyi eya waggulu all the time naye ne zibeera nga zisevinga akasente akatale okabeerera waggulu okusobola okuzibikira ebituli ebyo. Inputs ne zizireeta ne fertilizers ne ziziwa ne transportation system one West Mengo East Mengo gundi eno eyabanandala n'endala zaali nga zirina emmotoka zaazo zaali nga zirina solejo. Kakati golobi ali awo atunudde abalimi tebasobola kutereka mwanyi zaabwe mu bugolobi bateekamu sente zaabwe naye gavumenti ate erowooza kuteekamu wooteri. These things cannot be accepted. Oyo ye mwami Samuel Walter Vega Mukaku omulidde anjagala tumalize ku nsonga eno but before that tufuna information emu dakiika emu. Kibi nnyo nti Mukaku yazze okuteesa ku tteeka lya Taasoni. Lwaki olowooza nti teyalisa? Kubanga era olaba abadde sika nti ekintu etteeka lino kirireeta ekisooka byebintu by'ogamba ebyandibaddewo ebiri mu tteeka. Ne cooperatives z'ogamba zayina regulations. You could not participate in a cooperative when you don't meet certain standards. Even in this law, the registration of cooperatives is included. The issue of processing, growing, tosobola kukompetera ku international market nga toyina standards.
and actually standards z'obutale bonna ne wane Uganda olwaleero bannayuganda nabo balina standard ne degree eya product gye baagala tomalaga mu kuba product ng'olwokuba buli omu free market. Even if it is a free market, you are in a competitive buli kimu kiri mu supermarket kiri gy'oli okugamba nti nzijjawo kino na kiri naye singa teturegulatinga mulimi singa teturegulatinga product can we compete on an international market? This is a very fundamental question. I think it needs to be corrected. Instead, you are misinforming. You or who? You. I'm misinforming. You are misinforming. What we are saying, in a free market economy, in our government, we need lean government and small governments. The option is yours. Tetwagala government kuteka mukono gwayo mu bintu byetakola ki? You don't want regulation. Byetasobola. You don't want regulation. Listen, then you I'm asking, I'm not interrupting. Governance kati wanatatu oinajiikira kufe. We don't want government kuteka mukono gwayo mu bintu byetakola ki? Byetasobola. Government byetasobola nakola. Government can regulate. And I've said it can regulate but not criminalize. Abagadde okwetaba mu katale oba mu business y'emwanyi. Can you regulate? Government tesobola kubeerawo nga yegenda okunoonyeza omulimi omu oba ababiri obutale wonna buli kaseera ng'ate n'awamu terina na capacity to do so, to make those lobbies muwadde ku World Trade Organization, muwadde ku international levels eza cartels eza businesses n'ezimu. Government yawan terina capacity n'abantu bwe batwala they don't know what to do. But the cooperatives which Mr. Chamundu talked about had the capacity to go out there, but zanya capacity ogende way to negotiate in business interests. Can you regulate? Can you regulate and the government yagala okola egamba ndize ngendo kunoonya obutale ne standard ngene mu supermarket gundi ne gundi that tumaze okulaba toyina na capacity ewa balimi nsigo esobola kumera oba ensigo eyembala onobeera ogane capacity enesobola okubanoonyeza ebyakyo nti mukulu mukapa ine ensonga jajjeeyo nti government togenda oregisteringa abalimi togenda kunoonyeza individual mulimi katale buli omu nti omukole ekyo mufunire olwaleero ekikolebwa kyenkugambye nti kyatuuka mu vanira abantu ne wabayo abantu babiri basatu abaweebwa obuvunaanyizibwa okwekisportinga vanira tibe bakugulako gwe omulimi w'emukono bo ne batunda wa ebweru n'olwekyo be bakolera akatale. In a free market economy gye twogeraku mu katale ak'okuvuganya buli omu bano ke baleeta ne bagamba tuliberalizing ebya cooperative tubijjewo omuntu muleke yeenoonyeza akatale naye batadde mu regulation nti bagenda kugabira license abanassale ani agenda okukola nassale bed bagenda kugabira license ani agenda okugula ani agenda okweexportinga ani agenda which crop variety kugamba real it is bogus. Okay. Mwami lawyer ndeka tumalize ku nsonga eyo briefly. Kakati nze mu kulaba okwange era nja kwesiba ku mateeka nti waliwo mwami Bora kyabadde ayogerako nti you cannot regulate and you fail to criminalize. Just okwongera okukitereezaamu ko kyayogedde kituufu to a certain extent naye tulina okukitereezaamu nti etteeka lino bw'otunulira akawaayiro aka 54 katondawo emisango egy'enjawulo egimu ku misango Katikkiro gyayogerako nga bali mu kutuuza Bishop we Masaka yagamba nti nno yali ageraageranyako nti bannaye kakati emisango omu ku misango egitondebwa nti if you neglect your coffee farm ogwo musango ate osobola ogenda mu kkomera okumala emyaka 2 osasudde n'emitwalo 9 ne weebuuza nti etteeka ne bali kugenda kutondawo omusango gwonna kubanga etteeka lina okusundawo sanctions okulaba nti basobola odikwasa ataligoberera naye kakati bw'oba otondawo sanctions olina okubeera ne enforcement procedure nti etteeka lino erimu ebituli ebiririmu tebalina enforcement procedure kubanga oba ogenda kukwata ali bamunaanika okwata ali weero okwata ali kapeeka bonna aba neglectinze farm
monaba okwata otya ekyokubiri kyenjagala onjogereko nga tumaliriza ensonga batunda amata ne gaba nga gafudde ku katale ye bagenda mukwata batya kubanga n'abatunda amata weebali n'abakola oba katugambe zino box ez'abaana bagenda ku masomero zino zetuyita case wagikolanga mbi yogenda musibirawa kyetugamba in a free business world waliwo freedoms waliwo rights zota tukwagenda ensonga eno eyokubiri katundu akasatu mu 8 ak'etteeka lino kagamba nti era kino kifayininga nti kiri very vague etteeka ligamba nti types and varieties of coffee nti ekitongole kino ekya Uganda Coffee Development Authority kyekigenda okusalawo era kirungamye ku varieties oba ebika by'emmwanyi ebigenda okulimibwa. Ekyokubiri ekirimu obuzibu kigamba nti ekitongole kino kigenda kufuna advice oba kigenda kufuna okwekenneenya okuva ku National Coffee Research Institute nga tekinasalawo types of coffee era basalawo kino ki coffee kakati obuzibu bulimu ekyo kyekibadde bagambako nti batargetinga particular areas nti singa obuyinza bwonna obujja ku muno ogamba nti gwali Karamoja tosobola kulima coffee kakati coffee otumutwale katugambe ekabale gy'abaalimirwa awo bwereesa obuzibu n'ogamba nti nno olina okufuna license eriyo yagenda processinga coffee eyo politically speaking nti license ezo government bayina obuyinza kubanga bw'osunulira Coffee Authority Board eno erina appointing authority eva mu government ye minister kakati oba tukujja ko license gwe agenda processinga coffee tusobola okugamba nti oba toli wa NRM oba toli wa kibiina kyonna kyonna tetugenda kuwa license kakati government ekyasobola okukozesa etteeka lino ng'eyita mu by'obufuzi bw'ebeegambye already president ayogedde political statements bw'avaayo n'agamba nti owekitiibwa Kamalabyonna wa Buganda kyayogedde yakiise nonsense era njogera nti yakyogedde in a descriptive manner nange nenjagala nkikozesa ekigambo nonsense in a descriptive manner nti ekiri mu tteeka kino it's nonsense. I'm just describing, I'm not insulting. That whatever kibayogedde muno kiri nonsensical oba tosobola kuenforcinga tteeka lino n'ogamba nti nno agenda processinga board egenda omuwa license eyo abali ku board bali appointed by the minister. Ekisemberayo ddala nti consultation process yonna ey'etteeka lino ekyalina obuzibu kubanga etteeka lino likuba National Coffee Policy eya 2013, National Coffee Strategy, Vision 2040, National Development Plan eyo nabya ba government. Okay, nkweyanziza oye mukulu Simon Senyonga munamateeka atujja kubanga naye wano ku panel bulirwa mukaaga era nga tukubaganya ensonga ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo. Tugenda mu kunywa ku lwendo lw'amazzi katono tujje tweyongereyo. Television, your family network. This weekend on Top TV. Oyo mwennyini gwenjogerako teyasonda wadde ekikumi anti mukubi wa zzaala. Sire mukubi wa zzaala. Ekyoto ekiboola enku tekiyaza vvu. Kati mubuuze nza nnanga ki? Muvunaana ebigambo byeyanjogerako mu kamwa. Yabba kasooli wange n'aleeta abakozi bonna. From July to September, Top Television is giving you a chance to get your business product or service known by millions. It is the Top TV 1 Million Bonanza. The Top TV 1 Million Bonanza is an opportunity for you and your business product or service to get the attention of millions at only 1 million shillings. Amazing, isn't it? Call 0702 35 68 37 or call 0773 35 68 37 or just come to Top Television for more details. Advertise with us and expose your brand to millions of followers.
Oli mugole, obadde onoonya w'oyambalira onyume? Kankwanjulire Scarlet Bridals. Tulina gowns ez'omulembe mu buli bbeeyi nga Mermaid, Cinderella, Airline, Barbie eziva mu Turkey n'ensi endala nnyingi nnyo. Flower Girl tumwambaza ku bwereere. Ate eri omugole, accessories za bwereere. Tulina changing dresses, engoye z'aba matron, maids ez'omulembe. Eri abaami, tulina amasuuti amalungi ne saaluuni ey'omulembe ekola ku bagole n'abawulijjo. Tusange ku Namaganda Plaza, Level 2, shop number F15, F4 ne F5. Ate abagala engoye za casual, office oba party, tusange ku Level 1, shop number L24. Essimu 0737 oba 070439 Scarlet Bridals. Mujja tubambaze. Nywa Funacho mineral water, bw'oba oyagala owona ennyonta. Gano ge mazzi gonooli nange, nywa gano kokowona ebimbe. Mazima nandibadde kyanga Funacho toliiwo. Naawe bakuwe Funacho mineral water. Amazzi malungi gano gumula ennyonta. Gwe tolaba kasana kaka. Mayonjo malungi gano naawe kwata. Funacho mineral water. Amazzi malungi gano niro jaka. Funacho mineral water. Mayonjo malungi gano. Funacho mineral water gasangibwa mu supermarket zonna ne mu matundiro gonna. Amazzi malungi gano. Nywa Funacho mineral water. Television, your family network. Alright, at Top Television, the opinion program ze Adam Kungu andina abagenyi abenjawulo bakulu we bali wano debate ebayamaanyi nnyo eno gye tubeera nga tuli ku mpewo anenga abayise ku Facebook mukyali bangi nnyo ndaba debate yamaanyi nnyo amuli mu kuwa endowooza nnyingi nnyo wano bintu mbiraba mwebale go ahead amubeere nga musharinga ebigenda maaso amuyite n'abantu abalala babeere nga batugoberera nga bwe nakutegeezeza mu kusooka government rather President Yoweri Museveni omukulembeze w'eggwanga lino ate ssentebe w'ekibiina ekiri mu buyinza ekya NRM kati amaze ennaku eziwerako ng'atambula eggwanga lyonna ng'atabaala agenda asomesa abantu ku wealth creation enteekateeka eno azze agikola mitundu bingi kugambye nti abaddeko mu bitundu by'e Karamojja abaddeko e Mbale nga mu wiiki eno yabadde mu district e Nakaseke Ewombaka, Rutamaguzi, Semakula, Sarah Najuma, awamu ne Honorable Saida Bumba abyegedde bingi anetuwazi zino bangi bazikubye mu torch buli ayogera kike waliwo bagamba nti government oba Mwami Museveni akozesa tuwazi zino n'obuyinza obumuwa mu ssemateeka nga president okutandika ale campaigns bagamba nti atandise okunoonya akalulu nga n'akakiiko akavunaanyizibwa ku byokulonda tekannaba kubeera nga kamukkiriza naye abaga nti ng'omukulembeze ssemateeka muwa obuyinza okukola ekyo njagala kumanya abakulu entambula zino ez'omukulembeze bazitunulidde batya era impact yazo mu bantu eri ki era njagala twebuuze why the president alina ba RDC ba RCC baani bonna basasulibwa okukola kino why him njagala tutandika ne mukulu akyamundu ensonga eno ey'okutambula kw'omukulembeze why do you think nti president ali mu ale campaigns kakati ekisooka njagala bannayuganda battu okubazzaayo mu byafaayo by'omukulembeze ono omukulembeze ono azze alimba abantu twatandikira mu ntandikwa yakisamba mugerwa nga bagamba bajja mu bwavu ebyo ne biddiba ne biremerera n'aleeta wano okulima enkenene strawberries n'obusaanyi mbwagagala bakole siriki abantu bave mu bwavu ebyo ne bigaana n'aleeta ku kigaji n'aleeta omulinga kugamba tuzaabeera mu bintu ebyo katembo oyo n'ava manya kati ndowooza kuva 2011 mpaka 2016 n'agamba abantu prosperity for all buli maka gagenda kufuna ente
buli maka gagenda funa milioni 15 ebibuuzibuuzi ebyo mukyabijjukiro manyi bannayuganda beerabira mangu olwaleero yajjayo n'ekiboozi simanyi operation wealth creation naye nga talina mu byayogere bye talina kyakola kicreatinga wealth olwaleero tutunuulire bino byalimu byemugamba simanya operation wealth creation tours bw'ava n'agenda Karamojja mulimi ki gwalambula ayogera mu bantu mulimi ki gwalambula kubanga bw'oba ekigendererwa kya operation wealth creation bantu kuba ndoza twawule si operation wealth creation wealth creation asomesa abantu basobola kukola creation tours ayina kye bayita operation wealth creation. By the way, for the record, I want to tell Ugandans nti tulina omukulembeze gambola olwaleero kyaliko olwaleero kibateekamu ssente zaffe ez'omuwoomu tosobola kuyita mukulembeze kintu I'm saying it, I own my words, is a gambola olwaleero ekyogerwako operation wealth creation you cannot trace it even in an manifesto of 2016 naye olwaleero tukitadde mu bajeti tukitaddemu ssente zaffe nnyingi zifiira omwo neweebuuza nti kivaawa naye olwokuba nti ebigendererwa bye birala si kiri gambye olwaleero bw'ava wano twalabako wano waliwo ebiseera byakyagula niwe yakyakira awo abantu nga bayimba people power tuliyambala engule najja mu Kampala n'abaako busaako bwayiwamu ssente n'akwata mu ndeebaawo kansanga wali ensambya mu babajja abantu ab'enjawulo n'abayiwamu ssente zaffe bwe yazze Kampala twandisuubidde omukulembeze ali serious nga nekyayagala kujja bantu mu bwavu okugenda okulambula ku mirimu nti betwawa ssente zaffe abasaako y'omundeeba ye progress eriki kikye mufunyeemu bwagende Karamojja twandisuubidde okulaba ku bamodo farmer naye bw'abeera yabeera kuvuma b'opposition simanya biki kugamba zaali balimba abantu wali olabyeko household efuna milioni 15 abantu babawa olwaleero otunira Uganda's poverty index abantu beeyongedde kuba bayinike buli weeyongera mu buyinza abantu realistic nga tuli mu discussion oyogedde ku operation wealth creation n'ebirala abantu waliwo bangi abafunye ebintu okuva mu okuyita mu nkola eno bafunye ente babawadde embuzi babawadde ekibatuusa luddawo no but buli kimu kiba ne star yes no kyenjagala okulaba Mwai Museveni kyegambye nti yatusuubiza nti buli household egenda kufuna ente 2011 n'atusuubiza nti buli family buli maka gagenda kusobola okufuna milioni 15 naye olwaleero okusinziira ku poverty index ez'ebitongole byakulembera Uganda Bureau of Statistics biraga nti bannayuganda beeyongera bwavu kakati leero bw'ogende Karamojja gye watwala ssente zaffe Busoga gye yeetikka ssente ku mutwe mwamulaba n'ogaba twandikusuubidde olwaleero okuteeka hope essuubi mu bantu nti byoliko bikola kugenda Busoga kugamba nti bannaye naleeta ekisawo luli wano bano mubalaba leero bafuna bati leero natwala ekisawe Karamojja bano mubalaba benawa mu ndeeba naye olwaleero ali mu bisaawe aleeta bayimbi kuyimbira abantu n'amala n'abawa ssente kiyita mwami njagala kugenda mukulu RSS Bukulu Bulora mwami Kyamundu omulidde yagamba nti bino byonna bye mukola operation wealth creation kusomesa abantu kufuna byabugagga you've been doing this for some good time naye tekiina we kituusiza bannayuganda obwavu bukyabalya yalabika nga atalina ssuubi mu tours eza wealth creation omukulembeze zaakoze kati akaseera do you share the same if not why kisooka sisuubira faaza kusaaza kutuba oba kugenda n'abuulira enjiri mu muzikiti so Kyamundu byayogera biri obvious obisuubira byalina okwogera waddemba okubitegeera oba obutabitegeera waddemba okubyagala oba obutabyagala naye kyennyamiza nti omuntu ayagala national leadership tamanyi how wealth is created. Wealth teri instant. By the way, generating a wealth, it takes years. It's generational. It's process. Kiranga bwolabe ebisomo. Nti lwoyo ono yava mu nasale. Kati bwekeera enkya n'ovuma omwana okuba nti talina degree ngali mu P7 naye lwakuba asoma. But we are talking about 30 years. Generation wealth, you can even create wealth. Muzeyi mukaku huyo emyaka jayi. Poverty index izongera kulinnya.
mugagga uyu myaka simanyi oba nsanvu no ogambye myaka 3 myaka 3 mukaku si wa myaka 3 ayi kaine myaka nga 7 simanyi oba jagana mugagga emyaka gyonna gyabadde okumulende gwa Museveni. So let's look at the president is clear in his words to create is not to pick. God in his capacity created this world in 7 days, each day with its own event, not in one day. So the issue of creating wealth, chintu chigazinyo, one, it begins with the mindset. And the mindset ya president olwalo kyovula basooka kukuyita n'abakulembeze on all levels. Musooke mujjenga abakulembeze to understand what is the problem. Okay. Listen, when you interrupt me, I don't make my point. You see, ate nja kuva wano nga sina sense gye nkoze. No. Kubanga point yange ogikomya. Njagala tuyambe abatula. Wembanzi jja mukitegeeza wali kitegeeza byenjogera tebikola makulu. No wali gwenjagala tuyambe oyongera okunnyonnyola. Mwami Burora amumaze emyaka kati 3 n'okusoba mu buyinza atukyalina abalimi abali mu substance farming ebitundu 68 ku 10 but you're still singing the same song, wealth creation. Tewateekeddwa kubeerawo system nti wadde omukulembeze atambula nga ne byemwogera mubyogera but tewalinawo kuba system gyetulaba nti yes wano byeboogera system eno egenda tuliidinga ku ekyo kyeboogera. Nekibuuzo kyo sikitegedde. Okay, tufune omuntu omulala. I mean, no. Go ahead. I know why. You're switching me. Okay, you're switching me. Now, because I've told you. And this is what I was explaining. I have told you that bw'oyogera nti oli mu nkola ya kuteekawo obugagga waza bannayuganda tekyandikubye bukomi mu bigambo. Wateekeddwa okubeerawo system, wateekeddwa okubeera ebintu ebiri physical. Munnayuganda byalabako nti singa tuyita wano na wano anga government ne mwami bulala byogera tusobola okutuuka ku bugagga bwe boogerako but twogera ku kintu kyemuyimbye for a very long period of time but obavu bweyongera buli olukya ate wali kintu kya symbol kyatunaga nti kino kitutwala ku ekyo kye bagamba. Then what are you talking about? But you see, one thing I want you to appreciate is one, and I hope this time you won't interrupt me. The rationale behind this President Kyagamba is one. There are like 3-4 things. One is, as leaders, can we influence those we lead? Tusobola okukulembera betukulembera okubajja ku point A to point B. Ekyo kimu. Ekyokubiri, tusobola okubayamba okukola enterprise selection. Because when you apply a wrong prescription, obeera to diagonize ekizibu. Diagnosis of ogisi. Bw'okola diagnosis tuli mu bwavu. How do we get out of bwavu? N'okola prescription yembi. Kitegeeza tugenda kuva mu bwavu. Can we help people to do the right enterprises? So how do you help them then? Now, this is why we leaders should go back. Because we Karamoja, ebizibu byalina si byowe Kampala, si byowe Kitugumu, si byowe Mbarara. Kakati ng'abakulembeze okusinziira ku Kampala waffe. Can we, through these government programs, netuyamba abantu okusinziira mu Kampala gwe tulimu kati nganze nakawa. I'm discouraging people okulunda enkoko. Kubanga ekisooka toyina space. Ekyo kimu. Ekyokubiri, input ze bakuwa toyina capacity is supporting. Oh my God. Okitegeera waliwo asobola alina capacity naye kaakati nze atalina capacity lwaki ngenda mu kintu ekigenda okuva stretching. So can we do something else? So we lead people, we influence them, we guide them. Ekirala ekirimu, can we stop this politics in wealth creation and agree that as leaders collectively, irrespective of your political ideology, can we appreciate that the issue of fighting poverty is collective? Ng'abakulembeze kyova mu meetings zino, all leaders irrespective of what you offer, you are welcome to come. Can we come and negotiate?
how to create, how to lead people. Okay. How much of then an impact? No, this I can't say this is his 15th tour in the Sembeye Gundi, Mbendi. But the year it was his 15th tour in this country for like a few to go. That you can't ask me for this impact. So 15 tours down the road, you cannot see the impact. Can we say efforts ezatebwa mu campaign y'abakisamba yielding results? Which were the results? Can we say? Yes. No, we cannot say that. Even the head of the state party meeting. You think on a parish level. Okay. This is a national issue. Showcase. So when you want to emulate something on a parish level or on a village level, and that's why you want to draw your statistics, showcase. You get it wrong. Okay. What if we went back? Impacted you. Where the results? Single right to taking a stroke. Showcase. Ebintu byetubize byogerwako, how many have picked? Ate ekirala kino kubanga kuvuma Munnayuganda nti Munnayuganda tategeera ne bwe bamugamba ebintu tabitegeera. Bugamba on to President Museveni byayogera with this guidance, with this time and effort put in place. No gamba bana Uganda tebabifunamu. Kitegeeza ovuma Munnayuganda tinebo omupampinga mwotya sense. Nebo dda wano actually ne program eno bugamba betuliko tuli mu katemba. Nti nebo omupampinga otya sense Munnayuganda. The issue is not on your satisfaction. The issue actually buli omu alina message ye. N'abatulaba ku TV1 waliwo alabanga byenjogera bikola sense. Waliwo alabanga byenjogera tebikola sense. Ne ku pano waneeno bwe ntunuulira mukaako ng'ayogera nkwata ku ttama. Ovudde ku kyamundu okujja ewange nga nkutte ku ttama. Si lwakuba omutwe guzitowa, omutwe gwange mutono. Naye lwakuba kyamungu approach ye towards solving that issue. Eri so low. Next time tesobola kupiya. Webale nnyo okunyonyola. Alright, akyali ku the opinions ze Adam Kongo debate. Ojiwulira n'ensonga ezigera maaso oziraba ndowooza azabamu ku bakugu abasinga okubeera nga bategeera ebintu ebigenda maaso mu ggwanga. Njagala kuleeta munnamateeka Simon Ssenyonga atuwaza omukulembeze naye azitunulira. Mwami Ssenyonga, Anderson omuliraga nti tewali kunnyonnyola mateeka oli Munnayuganda kati tuwandowoozayo atuwaza president mu wealth creation. Do you think azina zikoze biki byolaba nti biri fundamental mu bantu? Esookera ddala, in an honest opinion, I think political tours Mwai Museveni zimuwadde political mileage. No, they are not political. They are. No. Njagala otegere opinion nti oyagala opinion yange nti Operation Wealth Creation is a government program. A government ejja mu buyinza politically. Era ebeera ne political strategies. Nga bw'olaba nti NRM government ena strategies ez'okulaba nti ekwata ku bwavu through Operation Wealth Creation. Naye nze mu ndabe yange njagala njogere ku tours Mwai Museveni mu points nnya very briefly. Ekisookera ddala nti otunuulira implementation strategy oba engeri ensimu gye zitukira ku muntu wa wansi. Nti Mwai Museveni enkola eye gy'alabye nti era ng'olaba enkola ey'ekijaasi nti akkiriza nti oba alowooza nti ensimbi okutuuka ku Munnayuganda alina okuzeetwalirayo. Naye ne tulabira ekyokubiri nti Mwai Museveni bw'otunuulira kakozesa example omanyi njagala nnyo okukozesa report gavumenti zeekozesa neme kwogera nga nveeno n'eri nti otunuulira national budget framework paper nga ebimu ku byesinga okufrontinga ye institutional development oba okulaba nti institutions ziweebwa amaanyi neteekawo ministry ez'enjawulo. Ministry of Finance Planning and Economic Development yeyina okusinga okubeera n'obuvunaanyizibwa obwo. Naye bw'ojja ovunaanyizibwa Ministry of Finance n'obuteeka mu ofiisi ya President n'ojja obuyinza bwa local governments kubanga Operation Wealth Creation etuukira ddala ku muntu wa local governments abalina obuyinza obwo. N'ova Mwami Mukaakoyo nze nkuze mu mugoberera be bamu ku bantu abasinga ddala okufrontinga subject ya federal mu Uganda muno oba mu Buganda. Sagala nzekabuza ku mulamwa gundi bwala. Kakati Operation Wealth Creation tekwata bukwasi ku muntu wa government oba government institutions. Naye waliwo for example cultural institutions
ezina okukolera wamu ne government through strategic partnerships okulaba nti zigusa ensonga za government. Ekirala badde nsoma wano report gye bayita semi-annual budget monitoring report government ya April 2019 government nevayo nekugamba nti nno wadde koze kyonna ekisoboka era ebyobulimi bikyalina obuzibu bwe wadde wandika report eno negamba nti ekisingirayo ddala obukulu kwe kukozesa institutions okukula naye bw'otunuulira operation wealth creation tetunuulira institutions kula naye etunuulira mwami Museveni kula ye ng'omutunira mu government ekisemberayo ddala obuzibu bw'endala operation wealth creation era bwe tuba twagala okulaba nti tusala omusango oba operation wealth creation ebadde y'amaanyi oba tebadde y'amaanyi otunuulira ekintu kye bayita auditing oba accountability nenkubuuza nti sente z'omuwu omusolo zizigenda mu operation wealth creation kubanga sente zino ziva mu government jo twabadde nga twogera nekugamba nti nno bw'oba bayisa budget ey'eggwanga waliwo kye bayita classified budget mwami Museveni agenza ayita mu budget ez'enjawulo olumala okuyisa national budget n'addayo ku parliamentary committee on budgeting n'abagamba nti bannaye classified budget mulina okugyongerako. Classified budget eno bw'ogenda otunya engeri esimu gye bazikwasaganyamu teziba just mu national budget kubanga mwami Museveni sente zasaasaanya mu operation wealth creation ziri actually more than the budget gye bawa agricultural sector. That means most likely nti tulina okuraisinga questions za accountability ne questions za auditing. Ani auditing ebitabo bya operation wealth creation waliwo avuddeyo alipoota yonna eraga munnayuganda nti bannange ensimbi za operation wealth creation zakozesebwa bwe zityo okuggyako okufuna bannaffe nga mayimboolwa ne bajja ne bakola political statements naye ate era ekisembera ne bakuuda akadingiti kalina naye nedalindako olinda ku mayimboolwa era ene tetutuyamba kuma mayimboolwa mipiira nti bannaffe abali ku ludda oluvuganya gavumenti bandivuddeyo nze okulaba okuyamba munnayuganda oveeyo gwe otuwe strategy eyiyo bw'oba ogamba nti mwami Museveni kyakoze ku operation wealth creation si kituufu gwe ng'owa jema gwe ng'owa people power olina alternative ki kubanga mugambye ekino mu gavumenti abagala okudda mu buyinza naye bwe mwogerako just gamba nyo NRM tukoze kino naye ate nga tuzimba obukulembeze tuwe alternatives kubanga operation wealth creation egenda maaso nga alternatives nkweyanziza awebale mwami Asaiwa Ssenyoka njagala kufuna muganda wange mukaako mwami Walter ensonga zino eza wealth creation tugambe nti President Museveni abakubye omupiira abasooseeyo nga twetekera 2021 ye already kati ali mu bantu mwe mukyali eno 35 years ago ka NRM ejja mu buyinza yansanga mu senior 5 bakojja ba Bulola bansanga mu senior 5 olwaleero nze mu senior 5 mwenava okulwanyisa okunyigiriza munnayuganda nga bamukumidde mu kibiina kiki kimu nga ntandika Nkoba za Mbogo nga ntandika Uganda Young Democrats releasing abantu ne freedoms zaabwe n'okuwa airwaves kati olwaleero kyali tekikirizibwa kwolwo nga tulwanirira CBS n'ebirala okuziggulawo olwaleero bwe ndaba bannamawulire nga mmwe radio stations and TV stations nga zino nendaba aba activists bangi abali mu bibiina ebyenjawulo nendaba jema nendaba abantu abalala mpulira nga ndi proud kubanga abantu bafuna emirembe okusobola okupasuwinga obugagga n'okumanya ne stakeholdership ku ggwanga lyabwe nga balinga bwendi neewuunya bamwami Bulola ne jjajja waffe kubanga avagamba wano ndi yalowooza nti bw'anaayogera ekyo kina njigula ettama yes myaka 5 am old enough true naye sirowooza nti ate nenkana bw'abanga nze alowooza nti ndi wa 75 ate kitegeeza nti ye gwagamba atwala ebirowoozo bino ebiri shambles of policies ebitalina webikwataganira ateeka okuba nga anaatera kutuuka mu myaka 10 and still justifies him okukulembera ki eggwanga lino ate ye ku myaka gye naye ndowooza waliwo ebintu ebikulu ebyogeddwa manyi bwe tujja tusangawo omulamwa era tugenda namuki namulamwa
omulamu ekibuuzo ekimuuziddwa kyenziramu bwe mba sidigrasinze kinene kufaanagananga munnange oli alowooza nti olina kukuutira gavumenti ebeeriwo kadingidi mu kifo ky'okukola nga sibo manyi ba RDC baga nti they are the senior civil servants naye ate obasanga public servants naye ate obasanga nga bavudde ku mulimu ogwo bakola kubeera ba NRM cadres unfortunately which is basically out of the constitution. President Museveni olwalira entambula ze zokka zitutwalako obuka billion Uganda shillings 57 billions. Entambula ezo buli lwazikola nnyingi kisukka ne mu 57 ne tutandika okulinnya. Muna Uganda ali eri gwe twagala okuyamba mweno agro-based economy. Kiki kyayagala? Ayagala kumuweereza nga bw'olaba Mado ne Powesa kyebikoze. Nga bibayamba okubawa real opportunity. Cheap credit. Ebintu ebibayamba n'ensigo eza namadala. Mado yeri best Masaka eri mu Caritas. Okay. Buli muntu otuuka e Masaka akwata ku Mado n'agiwulira ente ze babawadde zitegeerekeka zambala era buli muntu agamba Bishop Kagwa ne tiimu ye yakavaako kyebatukolere kibadde ne Powesa naye bwene olwaliro operation wealth creation omulimu kyakutegeeza nze twakola application ne batuleetere emwanyi batuleetera olubatu lwa ekikopo ky'emmwanyi nti batuwadde ensigo n'emmwanyi ze baatuwa tezamera obukoko bwe baatuwa buli kifo ky'okutuwa broilers baatuwa croilers ebyo byosanga ze complaints eza wealth creation ng'azireese bamuyita Salimu Sale azireese bamuyita Kayanja buli kifo ky'okugamba omusajja nga Sekalaala ekitundu kino Sekalaala mwoli okusooka gwomulimu gwa kwaluza bukoko ate obuluddemu emyaka mingi Yugachik mutuyambe okulaba nti giwe kapasi etwale ne otada oweji nayo muwe kitegeeza local content okifudde ekokubiri owadde abantu abali competent and professional okola emirimu egyo naye olwaleero ekitulina naye nga president buli lwatambula omulimu oli ayagala obuyambi bw'essente singa miliyoni 367 bya spending on one trip mu advanced group mu motoka zigenza amafuta mu biki bano baradise okutunulira kiki ekinabeerawo singa miliyoni ezo aziwa abavubuka n'abakyala bandibadde basanyufu kubanga bandibadde basobola nabo okujja mu bwami okusinga ate okugenda nga yinyi yakole bantu bagambe bayi tugende neyanza nnyo okujjako njagala okurecognizinga nyina abantu baffe abandazise programu yaffe egenda yeyongerako viewership nyina mukyala wange ali Mombasa naye ngambye nti bali Rahma Salim kulaba ku Facebook live kwe bali omukulu Kifampa Siraje MP Werubaga South addako naye ngambye kwali atulaba waliwo omukulu Mugulwa Badiru angambye asinzidde Mbale balina we bali ku hotel batulaba abantu bagambe mwami Senyonga nti tugenze basibule tugende seconds 10 abali bonna abateddeko Top TV mwe bali nnyo bayigala njagala okubaza omusumba Jackson Senyonga olw'omukisa guno gwatuwadde okujja okuteesa ku nsonga z'eggwanga ne bannange ba panelists ndi musanyufu nnyo waguno gusoose era mukama abakuume era abongere ekisa twayaza mwembulola seconds 15 sibule ina kyagamba era sijja kutumira buli program gyetali yakutumira ina kyagamba sebanyabanyaga abadde batulaba twagala okubeebaza kuva gye tuvudde mpaka we tutuuse ate nga musigala mukyawuliriza aba P5 nga programu eyo engeri gye impactinzemu abantu naawe Adam atuwa opportunity okuteekateeka tiimu yonna eri emabega ku lwa Katonda n'ensi yange Mukama Katonda kale nkweyanziza obadde mulabi mulungi nnyo okuva gye twatandikidde nze Adam Kungu programu eno ebeerawo buli lwa mukaaga ssaawa 3 okutuusa ku ssaawa 5
ezakawungeezi nga tuba ne bannabyabufuzi ab'enjawulo abajja wano ne bakunyonnyola ensonga emu ku emu naawe nosobola okubeera nga okitegera bulungi. Anderson Bulola, RCC Nakawa, lawyer Simon Senyonga, munnamateeka mukulu Abdunuru Sentongo Kyamundu, mwogezi wa kibiina kya Justice Forum, ne mwami Mukasa rather mwami Samuel Walter Lubega Mukaku, kibiina kya Democratic Party n'ekisinde ekya People Power. Badde mulabi bulungi, kwagaliza kusula bulungi, tusinkana akunaku lwa Monday mu program Morning Link. Program Sitima y'amaka ne Joan Lule yeddako tovaako. Television, your family network.